Sandiyagadde kubeera nga njogera ku nsonga eyabadde e Kamuli naye olunaku olwaleero njagala njogere ku nsonga y'ebifaananyi Bobi Wine bye yapostinze oba ebifaananyi Bobi Wine byatera okubeera nga apostinga after any event. Mwana watu muyinza okubeera nga temukigendereranga naye ebifaananyi bino eno byogera nnyo okusinga n'omuntu ki kyayogedde ku event eyo oba munnamawulire byagenda okusomera ku mawulire ag'essaawa ennya oba ag'essaawa emu oba omuntu byagenda okugamba ku ki exactly ekyabaddewo wadde ng'omuntu oyo yabaddewo. Mazima ga Katonda mbadde nkola story eno n'enkyusa ne mind yange ne ŋŋamba nedda ka ngikole in this format. Bw'otunuulira ekifaananyi bino eno kimu ku kimu, ebifaananyi bino eno byogera Oluzungu, byogera Oluganda, byogera Oluswahili, byogera Oluchina, byogera Oluyindi, byogera Oluspanish, byogera ennimi zonna kyengezaako okubeera nga nkutegeeza. Kati gwe omuntu wenna yabaddeyo ku event eyo oba omuntu agenda okusomera eggulire lya event eyo yabaddewo, g'amazima oyinza obutakitegeera bulungi compared ku muntu alabye ebifaananyi bino eno kimu ku kimu. Mu bino ebifaananyi mulimu omukyala ogenda beera byonna ng'obiraba eyabadde awanise emikono waggulu naye mu mazima ga Katonda ng'atambuza bigere. That means ng'afollowinze Bobi Wine distance ewerako, mukyala mukulukulu naye ng'alaga ali ku mulamwa Bobi Wine gwaliko oba ali ku nsonga y'emu Bobi Wine gy'aliko oba ekigendererwa Bobi Wine kyonna kyaliko naye ali 100% willing okubeera nga amusupportinga. Waliwo ekifaananyi ekirala kinnalabye abakyala abalaga nga bamaama nga bavudde mu bikomera naye nga bali ku kkubo bawanise oba bali mu kubeera nga basapootinga. Mulimu ekifaananyi kyagenda okulaba nga kiraga nti abakyala babadde babiri nga batudde ku bodaboda n'owa bodaboda eyabadde abavuga nga balaga mbu tebabadde ku laale oba just laale yabasanze nabo batambula balina gye balaga naye ng'owa boda awanise ekikonde mu bbanga, omukazi ow'okubiri naye nga awanise ekikonde mu bbanga yabadde ajati n'omukazi asembyeyo emabega ku bodaboda nga awanise ekikonde mu bbanga. Amakulu mu kyo bonna basatu nga babadde ku bodaboda kyokka nga balaga tebali ku laale, balaga babadde nga abalina gye balaga ewaabwe just lwakuba ekkubo lye bakozeseza nga lyerimu ne Bobi Wine wali mu kubeera ng'ayita. Ebifaananyi bino eno byogera okusinga omuntu kyonna kye yandikugambye. Still mu bino ebifaananyi mulimu abakola ku petrol station abavudde gye bakola ng'olabira ddala abasajja bakulu bambadde uniform yaabwe oba bakola ku mafuta oba bakola mu supermarket naye nga bavuddeyo n'abatembeyi nga bayimiridde nabo balaga bali ku mulamwa gwe gumu. Waliwo omukyala eyabadde addukira mu bigere ng'akutte n'olweyo alimu kwegamba ng'olabira ddala omuntu ava ku bizinensi ye n'asooka awa full support. Kankutereko bino ebifaananyi nawe osobole okubeera nga obiraba bijja kukola much more meaning ng'olabye kimu ku kimu okiwe attention kijja kulagamu nakisobola bulungi nnyo okwogera ennimi zonna nti omuntu ne wabeera tawulidde Luganda nga tawulidde Luzungu naye n'alaba ebifaananyi bino eno kabeere mu China kabeere luddawa yonna yonna omuntu ataasomako naye ng'asobola okulaba ebifaananyi bino eno byogera nnyo compared n'ebigambo Bobi Wine byayogera compared ku ebigambo nze byendi mu kwogera compared ku bigambo munnamawulire byagenda okusomera eggulire ayogere.